okuva oluguudo lwa mukono katosi lwe lwatandika okuzimbibwa wabaddewo okusika omuguwa ku ngeri omulimu gye gwagabirwamu eri kampuni ya eya utao okuva era ekitongole ky'eby'enguudo ekya uganda national roads authority abaka ba palamenti baasazewo okuyita abakampuni eno okubasisinkana mu kunoonyereza kwe baliko ku nsonga eno kampuni ya utao bagivuna n'okusulawo omulimu ogwagiwa ewasaake okugabira kampuni ya china eya chong king international construction corporation ate okubakolera omulimu gwabwe kalisoliso wa gavumenti yavaayo n'alagira konturakiti eyakolebwa esazibeemu omulimu gudde mu gugabirwa eri kampuni endala ng'agamba nti okugaba konturakiti kwalimu emivuyo kinoba kampuni yabacaina eya sikko baakiwakanya era ne batwala gavumenti mu kkooti ekitongole ekiramuzi kyayisa ekiragiro nga kiyimiriza okugenda mu maaso n'okugaba omulimu guno nga siko yeesabye naffe tukkaanya kye kimu kuwnkouomusolo ukooti abaka bapaalamenti bategeezeddwa ebintu ebiwalako saka okubalagamba baluwa wakati wa utowo ne siko engeri gye baatuuka ku nzikiriziganya era ne bennyamire olw'engeri ekitongole kya unra gye kiza ekikwatamu ensonga z'oluguudo luno eziraga obuvuyo ulida wa kampuni yabamerika eya utow eyaweerezeddwa okusingana kakiiko ku lwa kampuni fred muweema ategezezza nti essawa yonna bakkuba ekitongole ky'ebyenguudo ekyawunula mu mbuga z'amateeka singa bagezaako okugenda mu maaso n'enteekateeka ez'okuddamu okugaba konturakiti nga kaliisolisa wa gavumenti bwe yalagiranogisazaamu n'ogamba ntitukoze purocuramenti endala eyo procuramenti nkyama so n'olwekyo yo etaaw nye teefuteefu okugenda mu kooti ekisookera ddala okuyimiriza mu ngeri y'emu akakiiko ka palamenti akanoonyeeza ku mivu yo mu kugaba kontulakiti ey'okuzimba oluguudo lw'eggaali y'omukka olwa standard gage laire olwalire kakakasidbwa nga bwe wataali kuvuganya mu kugaba conturakiti ey'okuluzimba binaakulu ya kampuni yabachina eya china civil engineering construction corporation by young abitegeeza akakiiko kano mu nsiikano gye babaddemu ba yategeeza abaka nga kampuni ye bwe yafuna e baluwa emuwa omulimu ng'emuyita ajja akole era nga bamulagana ensimbi ze bagenda okumuwa bwa dola za amerika muk6aga naye n'akkiriza wabula agambye nti nga bamaze okukkiriziganya ate gavumenti yabayitamu ne bagabako omulimu eri kampuni endala eya harbour engineering services naye y'abachina nga kwe baava okugenda mu koti yadde oluvannyui abakulu ya kampuni ye ne china babasaba baggyeyo omusango mu kkooti ategeezezza ng'okusalawo okujja omusango mu kooti we baali tebaagala kukosa nkolagana wakati w'amawanga abiri erya uganda ne chyina akakiiko kabasaye baleeta ebiwandiiko byonna ebiraga enzikiriganya ze baatuukako ne gavumenti yaakono omu nsinkane ddako babadde bazeesulubabbye nga tebaagala tutubuulira lwaki edward muhummuuza ne apollote florence we bakusakidde eggulire lino ku lwabukedde tivi